Alrighty, my name is Jax Tia and I'm right here on ODI TV. Nchaina mkasenye gaya mchimanyi sinatirira hii mchitegira ndogo zao. So, kandabenga mkubida mwana mwana. Pozi sinabeya njulia manyaga ngeze Jax Tia ndi wano ODI TV. Program ajita Moments of Love. Mbaga na nyumba agali ya daranto midokumana wali Saudi Arabia, wali Qatar, Abu Dhabi, Oman. Nisizo na zono na wali ya Uganda. Uganda chitabu se wanante mchimanyi chiriyo COVID na COVID. COVID ponde COVID. COVID ponde COVID. So, kama kupili mwana mwala, mamita Betty. Tulabenga atubuza ako. Tulabenga tulikele chidako. Betty, how are you? I'm fine. How are you, Mr. Jackson? I'm all right. Ogambo ti bintu bitambula eyo. Mukama mulungi bintu bikyatambula mpola mpola era nga bumanyi COVID. Naffe COVID yatufukidde COVID. Tujja kwefubako ekijja kijja. Ijja kugwa teri kitagwa. Sobuza kuba kulaba yanjene nsonga yo ze nibenga kolako. Nyambala msiza mwena abalabi era bamuliriza oli ITV. Amanya gange nze tereka peti. Gatenzi te wana Saudi Arabia. Nkunye nga njagala kwe wanyisa kumagalo wa wange. Gamanya ge ye mwami mkambwe Mark. Mazina ye banga dene kumana tuatani katutari watu. Tubadde wamu okumala emyaka egisukka 15. Tuyina abaana bana yadde nga ndi wanzaalo 5. Omwami wange yali mwami musiraamu n'alokoka naye ansuubiza bingi. Angamba njagala, agambe nono zoglo kula zambuli lako. Nange mwesiga kumanga mwekumila. So njagala kulava, chitufu avikaka sabi ya ngamba. Inti. Nzenze ka. Neje mia. Ngapu ya njagala ngandi mkongu ali njagala ngandi mkulu mkati yeranga wendi ise wendi. Nye njagala wako. Mr. Jackson, sagala agambe bugambi nti mukyala wange omuntu ati njagala waliwo enjawulo ey'okubanga onneekuumidde naye ng'oliira. Ng'oliira? Waberawo okubanga ng'olina w'owummuliza obulamu n'okubanga onneekuumidde naye ng'obusteininze ebyo ebintu biri byanjawulo. So njagala kumanya anneekuumidde nga obusteininze oba aliira ayina obusuwa bwe. Yeah, even I've your number program. Young in hands that they can bet to be part of ODI, never present a bio. Ubavi don't you, Ubavi, in our view. A young WW Majari are subscribing, a sharing, liking, a commenting, a like. We don't know Gatako, your name is Vamos Avunan is what Jaco is sorting and all my girl. Yes, your name is Vamunza Vunani. The first thing I know, Maga, one love, and that one love, then Yamania Amania Mania Gang is Mana. Chem Manchester Galapuma, Manti Machala, and Gomo, Pena Chim Pitana is Jagalakumanga, but such a bunch of Cosetta, to Mr. Kualanga, Taiti Yoka dressing room. Wali wovya joku mpita wanawa vimpi sanja kukitiza nche chochitufu, nchovecho si chitufu. Amanyo kumpita mchala maka, amanyo kumpita kabeti, amanyo kumpita beti, manya gunaga manji. So, Avela ludawa. Ya. Yeah. Avela katale, narumunye, mchalo wachita mungunya. Narumunye katale, kare, esimu njurugumiza, njurugumiza narumunye ewa mwami mukambwe. Obukambwe simayo batabutula kiwedde simu kweri. Hello Wange je bari kunyabo na je bari mbadde nsaba kogerako na mwami mukambwe maka
Mami mukambwe naka. Wawa. Sorry aka wrong number. Wanji. What was the wrong number? So could demo and pay is the number of WhatsApp. Yeah, Airtel. Okay. In number CGT Dinda Mchara Yajikwat. No. Could you read it? Umune yawandise nkyamu. Abaddo kalaba. Mande. Kati. Isimu ngiwurugumiza. Hello. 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 Je bariko sebo. Yawo je bariko sebo. Uno njogera ko ne mwami mukambwe maka okuvali enalumunye. Sebo. Iyo amanya ne dobozi. Bampita Jack Steer ngakukubide kuva ku O.D.I TV. Mu program Moments of Love. Program wenu ya abantu abagala n'abali mu relationship, abantu abali mu kwano. Ngena program wenu kulimu ebintu bingi ngoku surprising abeyagala, abegala bagabiramu ebirabo, oli natuwe ebintu tubitwalira omwagalo awe. Ebintu bingi tukoleramu nenga byabagala na. Kansubira mu kwano okyagulimu. Omukwano waguva mudda. Mama, I know I want to know what I'm going to do. I'm surprising my one and only, my chibubu, my sweetheart, my everything. Hey, mwami mukambwe, magagambia usinzira wali naro, yaga njaga mungu vile kumu mungambi lebi gambo vienu. Uwe nkugamba anti nkwagala. Techite gezambu, guafu kamuzesho chigambo cha wulijo. Na uwe nkugamba anti nkwagala. Intagenza anti tocha surova oli kitundu tundu ku mubiri gwange tocha subula kuva ransonga wayingira munda mutima wanywera era gamba anti wajjanga asaga munda muli mutima ni wa mufukire ekintu katacha so ache jya kamba ka Raymond ozo kamanya ka Raymond namakula ako ngugamba katya wajjanga asaga muli mutima toka manya ako kari yako kaimba kwa mkwano. Sia gambie, amazima mai this, Mr. Mukambwe, mwagala nye bisinga, elemba mkubide, amanyiburu nje jeba gambani ya surprising. Zero songali na zeze kate na angeni na yeyeka. Mwana mwana umutegi doya kule deka surprise kano. Tumutegide. Tumutegide. Ibiara vichitufu wabivu wakoda. Abantu besi bakubantu.
abantu bese era kachikoze kumpa wano bakulaga nduza unabo olabyogambe oshegera manyira wabawala bisi bakubantu nduza uri musajja munyirivu nduzira gamba kati ha uno guys nga mwe wangulira go katolina yu inagu ya gara ya gara inzo babira unga katari inga lia unga katari inga ubi inga tolina yu go ya gara ya gara tolina yu ya de muntu yena na ahari mutima go tolina yu ya de na muntu go ya gara tolina yu mfuja kwa mchala wangu mfuja kwa mchala wangu ino mchala atebi ya ravu no pivako hanki na itali wangu. So kati yara vua bi umuramu no vivira kodala. Mchara uba mwitani. Mwamu ita tete kwa beti. Tabi ya sa? Teresa beti. Teresa beti. Newa nabawala. Elaka stachi uli dena hivu kumpeo. Ochogi dena. Elaka nabawala abesiba kubanta. Achitege dori mfumbo. Elaka wesibeko nga achimanyo olichi. Ee, I want to mess up. Kati omwe kumide mwana muwala ono goyogedde oli tebyasa beti. Omwagala nnyo. Lwaki mwede? Kati we yagenda omukwano n'ogamba ku gupozi nge tolina gogenda alaba yo mulala. Kati oli awo just oli mu single life obeera weka. Mpola. Kati soko kubaka lula kama njiruwa songa wana mwana gubaita Teresa Betty okuva wali Saudi Arabia ya gambia tukubile koto kusurprising ya gambia mazemi ya kakumine tano wedu ya gambia ya gara my husband my everything my ya gambia yuri gayu ya bulishimucha ange ya gambia ya gara tukusurprising kutu gambia inti akwa gare bisinga biota manyi omutima gwe nomu ombili kukubo omuntu omu mukambwe maka ya gambia ya gwe chota manyi inti tali kuchawa kachibechi unless nga katunda ya baude na omwagala nyo otyo mwagala nyo kisinga soko mugambe ebigambe ebyamanya okumpeo live ya kitegere nti umwe kumide abere mugumu mukuwa mubuzeko ompe ha tochikirizo gamba takisoboka ali live ndo wano mu studio mu Uganda ali live imwe na mwarabuza ku your husband ategerimbo ekintu icho dala maka hello maka gambo ya ndiye gambo ya taye mwana gwe sikatoyo gere mu mulala ate mulala nga njogera mu mulala aliwa Mwze mbanyi. Anyway, Jack, petuli mula vokumali na kajiso ove kuminomu samvu. Kuminomu samvu? Na hiyo wevale kunja gala. Yes. Maka wevale kunja gala. Wevale kuvela faithful. Ya, habinji mbiulida. Zimanyi, vichinja kusanga. But I know you, kuwanga, you have been always trustworth and faithful. Nibanga, you know, yonu. Tokoze kumsovi. Ya denga waga rozi kukozita na yene kumida. Ya kusanga biya angenga vidi wamu. Mwaga na kusanga biya angenga vidi wamu. Mwana mulenzi. Ulidoti yanga mwana mwala koli dechi. Ntunga chino live kumpe wu. Mwai, hili busani ya amani. Mwenga chichitufu jejo. Hei, katogenda genda kusimu yo. Ogende mu YouTube. Oteke mu ekigambo kyaita O.D.I TV. O subscribing. Ojala bayo video jajira ba. Wera bako kifanyo chije byo ni chamwana muwalu uno. Inga je muri video ndazo nazira bola ba bantu ba surprising abagalwa. Ee bije lyo gambe na bantu bonawe na rumunyo bagambe bambi mu subscribing. Channel ino ya kabi. Kan kwerekereze osura bulungi. Wera ba. Mwana muwala. Mge sanyo ni kucha. Gamba ncho njagala nyonywele. Mwere. Mwana kukumira nyonywele. Kwe gamba. Mwenye. Abye mbolo walu mpereza na weru kunyumire maka. I love you baby. Kari mwana muwala. Mwana.
Mwana mulenzi ono omwagala nnyo naye akwagala akwekuumidde nze musibudde yeebake bulungi. Bambi nayanziza mukama akuwa ekyosinga okwagala. Mwami wange ndudde naye emyaka mingi. Our first born is 18 years. 18 years? Yes. Tweyagala yankwana ndi mu 7. Gwe ninda kyozaala. Gwe kyosigala nga nnayo omwana wange ali ayagala okunzaalira osobola okuinboxinga noga njagala kuzaalira Jackson mwana ngu olina ssente zinamwerabirira kuba nze kati saagala kuzaala saawa zino osembye naye nga nebazanya abalabi ba O.D.I mwebale kubeerako musubscribing mulaiking mucommenting and yeah, this is real omwami wange obwedda ndi naye ku gundi whatsapp nga simumugamba era nkitegedde ng'ali waka nenoize yo obwedda njiwulira ku whatsapp naye rio jakusasalio ok webali kusiimaye bagambe mbwadde ondaba live mu studio bagambe nti oba ondaba wali eri ngaolaba ekirevu bali abakyegombera eri oba wano okiraba ekirevu kyennyini yeyenyini teri mulala jakusali live ntekinze ne screenshot Okay, video sharing mbanta bawera. I'm going to share okimanyi nakikozo okiraba nze nja kikola. Kale kiwedde. Kale neyanziza.